Ekiri Sri Lanka ampuliriza nga tuchaka mimwendo gya mafuta egyongera okulinnya wano lunaku olukya tuyingidde kakaaga ampuliriza ng'ebagamba nti buli omu w'abeera walabira enjuba n'omwezi ne bannansi e Sri Lanka essaawa zino ate embeera gye balimu w'ogiwulira ng'ogira n'okakkanamu n'ogamba nti oba owaayi ekyo kigira ate kigenda wala wuliriza minisita avunaanyizibwa ku nsonga eza mafuta amasannyalaze n'ebirala mu ggwanga erya Sri Lanka avuddeyo n'alabula ne ssekulabula jjukira luli nabagamba wano nti emmotoka ebidduka byonna ebisinga obungi baabigobye ku masundiro g'amafuta tebakyadda mu biguza mafuta yozeggulire masoka kuliwulira wano badde embira byonnaku ezo nga bitambula ku social media ng'abantu abasinga obungi baakabira banolwekyo bannaagafa mu nsi mwesuneko ebintu mbifuna mu budde nabagamba nti abasajja bagamba emergency vehicles ne boogera ku ambulance ne boogera ku motoka ezitambuza emmere ne boogera ku motoka ez'ebyobulamu ne bagamba zokka ze zikkirizibwa okyama ku ssundiro n'agamba nti teraamu amafuta abasigadde teri ne babagamba ayina tukutuku ayina sukuta ayina bajaji sukuta ne tukutuku zesinga obungi Sri Lanka eyo era mpuliriza videos n'ebifaananyi ebitambula bitaganga zipakingiddwa mu luseregende nti naye andigambye kangisomolo eno ojja gisomolo ogivuga paka wali amafuta gakuggweko tolina gy'ogenda kujongera ziri awo zipakinze baba wa sabiti bbiri actually baba wa okutuusa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno ogwa July leero ziri ennaku z'omwezi 5 ekyabula ennaku 5 batuke kusalisale government gwe yabagamba nti ennaku z'omwezi 10 ezinaatuuka mujja kusobola okuddamu okufuna ku mafuta tuli Sri Lanka kati wuliriza ebukeredde olwaleero minisita abagambye njogera ku minisita amanyiddwa nga kancana wijesekera agambye nti amafuta ge yagambye lunaku lwa gula kichali nabagamba nti amafuta ge basigazza mutanka ez'enjawulo okwetoloola eggwanga lyonna erya Sri Lanka singa gabamazaako olunaku olwaleero ekyo kigenda kuba kya magero bannange era n'akikkaatiriza n'ayongera okubategeeza bannansi Sri Lanka nti wakati nga mbagamba nti olwaleero olwokubiri amafuta gateekeddwa okuggwayo ku zipampu ez'enjawulo okwetoloola eggwanga tubeere nga tusigazza wadde ttondo ate muteekeddwa okukimanya nti amafuta agaddako getusuubira okuyingira wano getusuubira okusuubula okuleeta ne mu ssabbiiti bbiri eziddako tetugasuubira bannange wuliriza eggwanga lyonna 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 erya Sri Lanka tugenze okukya olunaku olwaleero nga minisita eggwanga yali bulidde dda ekyama nti we twogerera mu rizaavu zaffe ze tulina tuyinamu ttani omutwalo gumu mu 12 mu 774 eza diesel ate ye petroli tusigazzaamu ttani ziri 4 eza petro ampuliriza mu rizaavu ze tulina mu ggwanga lyonna era n'abagamba bwe gasukka leero nga tegannaggwaawo kinaaba kya magero amafuta ampuliriza Sri Lanka gesuubira okuddamu okusuubula egasuubira wakati w'ennaku z'omwezi 22 n'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno gwe tulimu ogwa July we twogerera kati ennaku z'omwezi nagambye dda ziri 5 July olwaleero ssabbiiti bbiri ng'eggwanga ddamba tewali wadde ettondo ery'amafuta guba tegujabagidde bannange abadde basuubira yampuliriza amafuta ag'ekika kya diesel okutuuka ku weekend munda mu ggwanga minisita n'akabatuma n'abagamba twali tugasuubirago ku weekend nga bagenda tuleeterayo diesel naye ekyamazima tetulina ssente zitumala kusobola kusasulira amafuta ago ssente tewali eyo gavumenti yeeyogera na
nayongera chikatiriza njo tukido rwalero ngegwange lya Sri Lanka lyabadde lisubira obukadde 587 okuva mu banka enkuru eyegwanga lya Sri Lanka okusubula amafuta je byagweredde nga ne banka wadde nga teziriwo mbuliwo ateba gamba nti zeyinza okusobola okunoonya noonya ne yekwata kwata ziyinza kuba obukadde 1225 zokka eza dola. Imagine from 587 million to 125 million kusawe eno wetwogerera. Norwecho inebe nanga bigenda masa mpuliriza bikuwe chokuiga gwali wanotegere nti ebintu birungi si birungi si wanowoka mbadde gamba wanabasomesa bagamba bane tupondo seka tudeyo tusomese eri wanana akufo ado ngamba mugwanga eri agana ekibuga ekikuru Akura yabasomesa bagamba federo tutandise buli gwanga ebiriyo e Sudani ekiri eyo nacho kisa kinegura kansije.